Munupu mulimu tiimu erina enkola ey'oku blackmailinga ate nga yo yennyini erabika yekolagana naki ne security organ okola ebintu ebimu ku blackmailinga abantu abalala kubanga oba otunuulidde toyinza kwakyuzinga muntu Kabaziguluka Munnayuganda ng'omuntu omulala yenna tayina nti oba ayina ekkomera ewuwe tayina nti oba ayina amagye ge yatendeka agali awo tayina kintu kyonna kiraga nti asobola okukwata omuntu kubanga Kabaziguluka wagezesa n'ekibinja kye n'akwata omuntu ebeera ki oba abeera amu abductinze oba muwambye kwe kuyita okuwamba okitegeera naye ate ebyo byonna oba obitunuulidde mu keesi ya muganda wange Waiswa ndaba tebiriimu kubanga bulijjo Waiswa yennyini abadde atugamba nti dictator yakola ki yakwata abantu ne mutabanyi we kakati ate essaawa zino ye bamukutte ate olutambi lukyusa agamba nti ate dictator si yamukutte ne mutabanyi kati ate nti Kabaziguluka yakoze ki yamukutte kakati Kabaziguluka musajja wattu abadde n'ebizibu bingi era bino byonna bye tucelebratinga bye bagira nti court martial bantu ba bulijjo balekerawo okutwalibwa mu kooti y'amagye ensonga ezo zaava ku ki Kabaziguluka musango gwe era empawa buli omu kwe yali akola ki kwe yali atunuulira era paka ekintu ekyo nekikola ki nekikyukamu so kakati neewunya abantu abali ku bizibu ebirala nti kakati omanyi Kabaziguluka musajja wa Dr. Besigye bebandiko naye nga ate essaawa zino oli muki oli mu poliisi we bakukuumidde bakututte mu kooti state wa government ava mu ofisi ya DPP bakusomedde emisango nga kwejo simanyi nti oba kuliko nti wakuba Kabaziguluka oba wakola ki so kakati nsuubira nti ate ekikwasa ennaku kwe kuba nti muto wange Waiswa Mufumbiro ate amateeka yagasomako yagasomako ku UCU kakati ate teyandyogedde bw'atyo mbadde simusuubirayo ate kwogera bw'atyo singa babadde bakutte futu sodia nga yakola statement ng'etyo ngoba Sauda Madada nga yayogera bw'atyo oba ono simanyi Giant ani Bobby Giant tekyali kwewunyisiza ekyo tekyandiyewunyisa era nandigambye nti awo yalina kwogera ekyo naye toyinza kuddira musajja yasoma ku mateeka amanye omuntu bamukwata batya era kyevolaba bamututte ne mu wona osinzira okubeera ng'otwaba olunaku olwaleero nkwaniriza nnyo ku mukutu guno nkubuzaako nti osiibye otya wasuza otya oli otya mu ggwanga mwoli mu tundu mwoli ne musaamu otulabira afunye okusomoozebwa okw'enjawulo ofiiridde olwazizza bakubbye bakufeze n'okusomoozebwa okulala nkusaasidde asootuka ku buwanguzi nkuyozaayoza nyina Deputy President in charge of Eastern Region wa Common Man's Party Taminwa Mulwani yes sir agenda kubuuzaako tugenda kutandika okwogera ebigambo olunaku olwaleero sabo tukwaniriza buuza abantu yes sir abatulaba mwenna balamusizza abafunye ebizibu mwekwase Katonda ate abalina essanyu era mwongere okwebaza Katonda amannya Taminwa Mulwani Deputy President Eastern Region Common Man's Party esebo Common Man's Party gamba kipya kye mu Common Man's Party Common Man's Party ng'abantu bebajoogerako ye party kati ekyasinza obuto naku ziringa mmeka ennaku ziringa 9 ku 10 naye ng'ate ye party esinza okukola ebyewuunyisa party endala ze bitasobola kukola mu bbanga eryo singa oba okoze eki ogambye nti party yino naku 10 tulage kyoyinza okukola ki kyokozeewo twakoze ebintu ebyewuunyisa twasimbyewo abantu bayitirivu nnyo tukyasimbawo President tugenda kumusimbawo emikono mwagimaliriza emikono gyo gyawedde ate ekikwewuunyisa nti twabadde mu bibiina ebisooka ebisatu ebyataddeyo emikono in fact tuyinza okuba mu bibiina ebibiri kubanga yatutooseeyo yabadde independent yazzeeko
n'abeera UPC awo awo ne tukola ki ne tuddako era emikono twagitaddeyo twasolozezza emikono mu kuva mu district 13 omulimu ogutaabadde mu 13 babasaba kiyenda mu 8 babadde n'ensuusu tetwagala beekwase kintu kyonna so awo nkugambira nti ekibiina kiri ku speed nnyo Common Man's Party buli omu yali alowooza tuli mu katemba manyi bannayuganda balina oluusi waalaba ekintu kyatasobola alowooza n'abalala tebakisobola naye bwe kyolaba nga kizibu waliwo abakola ki abakiraba nga kyangu so Common Man's Party twasimbyewo okuvira ddala ku ba kansala mu bameeya ne LC5 abo twalemeddwa okufuna kubanga twabadde tufunye okusinziira ku budde emikono bagenza okugikebera nti ate mulimu olwedde gye bataddeyo edda kubanga twabadde tusimbawo chairman wa LC5 Jinja district oyo n'atasobola kukola ki naye nga bakansala ku 5 twasimbyewo bawerera ddala nga 8 yes twasimbyeyo ejinja tulinayo 2 ekaliro tulinayo omu kaliro yali wayo no musajja waffe amyuko mwogezi yes tulinayo wano mu Kampala ono mukyalo we wandegeya tulinayo omukyalo oyo ne tubeerayo ne Mutazindwa naye yakoze eki ya nominating Lord Kansala ne tubeerayo ne Nakaseke ne Iganga waliwo yes so bwe tutyo bwe twakoze omulimu watenga mugukoze anti kyekyo kyenkugambye nti Common Man's Party omuntu ayinza okwewuunya ebintu tubikola tutya naye nga tukola tetwebaka tukola 24/7 okulaba nti tubeerako kye tukola okukyusa eggwanga lino so kati omulimu gw'amaanyi era ndowooza oba olaba olwaleero New Vision ekulaga nti nga balankinga tolowooza nti okusengeka ndabye mutwe gwa New Vision badde sinaba kusoma okusengeka bwe basengesa abo abaatuteyo empapula bakulaga saawa zino abaakatwalayo amaanyi gali gatya kubanga basoosezza asooka bo bakirowooza nti nuupu ebbanga lyemaze nga eri mu kisaawe nti yekulembedde Common Man's Party neddako tebawandiise buwandiisi nti ati Rwandom nti Rwandom bakoleki bateekewo bo basengesa okusinza nga bwe balaba kati kuki ku statistics eziriwo balaba nti kakati nuupu ekusinzira ku bbanga nti erabika yeridinga saawa zino kubaatutteyo emikono era olaba bataddewo ekyakyagulanye nga yasooka kakati ne bazaako Common Man's Party era olaba nti Munyaga Mubaraka yaddako awo kakati ne kugoberera abantu abalala Common Man's Party basooka ginyuma na Lusaniya naye ssebo saawa zino abasinga bagenda bagamba nti abasajja bajja ate bajja kukkiriza omanyi obuzibu nti communication ya Common Man's Party communicatinga mu ngeri zonna ekozesa drama nekozesa buli avenue yonna ey'ocommunicatinga okusotusa obubaka mu bantu yes obubaka butuuka kakati abantu baalaba Olusaniya nga tulya piraawo ne babiyita byamuze ne balowooza nti ffe tuli mu kulya kwokka okitegeera naye nga message eyo gye tugezaako okukola ki n'okutuula okutuuza enjira gye mwakiyiyamu anti kakati Common Man's Party wadde ekibiina kipya naye kijjuddemu ba player abaluddewo bamanye ekiriwo mu ggwanga kikye balina okukola message etuuka etya kuki ku bannayuganda kakati okuggyako abo abalina fitina n'abajeregerera n'abatakkiririza mu kyatakoze mwe tulina abantu bangi wabanga ekintu si yakikoze alabira ddala nga ki awulira bubi afuna akasajja naye abantu bannayuganda abeetaaga enkyukakyuka muntu alabira ddala nti simbo ya Olusaniya nyangu n'omwana ow'emyaka 4 simbo ya Olusaniya alutegeera tewali mukyala gw'ogamba nti ate simbo ya Olusaniya n'atalutegeera first omuntu akiwuliranga ekintu ekyabulijjo ekyokujeregerera naye agenda okufumintiriza ennyo nga naye olweggulo waddayo Olusaniya alina okulutuulako ekiro alina olutuulako naga eno simbo yentuufu era eggwira ddala mu Common Man's muntu wa bulijjo
So era Olusaniya kintu simbo nkulu nnyo era abantu babadde bagezaako okutulemesa bagitubbeko naye lwakuba nti basanze nga naffe tetukola ki tetusaaga. Yes. So kakati bobo ya simbo y'ekibiina ky'ebyobufuzi eno okubeera nga etuuka ku muntu wa wansi communicating n'omuntu wa wansi n'ategeerera ddala kikyokola kyoyogera kubanga kakati oba otunuulidde Olusaniya buli omu alutegeera era omuntu agamba nti Olusaniya kulya ekyo kyonna kitegeerekeka nti kubanga kakati mu politics era ebiseera ebisinga abantu baagala service nakulaba nti babeera n'obulamu obulungi ebyo byonna bibeeramu n'okulya okitegeera era okusharinga keeke y'eggwanga na resources z'eggwanga ebyo byonna kutegeeza kukola ki kulya era olaba nti comradeship omuntu buli omu comrade mubakoze mutya era buli omu aba ategeeza kimu kulya mututaddewa otukoze otya tugenda ku mukolo ne twambala bulungi nnyo essaawa eri ey'okulya buli omu naga waayi esitula gyositulamu tugende kulayini waliwo ekintu kizze kakati ffe twakola simba eno nga tugezaako okulaga obwenkanya abantu kye bataategeere olusimba eyo twagitunuulira nga yeyina obwenkanya kubanga kakati twatunuulira nga abantu batuula awantu wonna katugeze mu muzigi tebagamba nti 88 ne bateekawo Olusaniya oba mwavu oba mugagga muliiraawo bwe bugenda ku mukolo ne bagamba bannaye mugireegiraawo mwenna mulye abantu bonna abakulidde mu byalo bonna bakulidde ku Lusaniya ku lujjuliro so kakati eyo simbo buli omu communicatinga nayo mangu nnyo n'agitegeera era n'ategeera kikyekola kyetegeeza yes so kubanga kati otunulira zino simba endala nzibu nnyo okunyonyola naye kenyini oli munnamawulire mugundiivu naye waliwo ebibiina byotomanyi na simbo yaabwe kituufu CP simanyi simbo yaabwe ate nga kiruddewo mu kisaawe CP emyaka mingi naye simba ogimanyi nsigimanyi sijja najja simanya SDP PPP bibiina bingi esimbo sijja naye kakati waliwo gwobuuza nti simbo ya Common Man's Party simbo kina atajikugamba abasingira bana abalusaniya bana abalusaniya kubanga kakati juzi wano mbadde siriwe ennaku zino banagenda kebweru nensanga omuntu ku street nangamba musajja w'Olusaniya oli otya nga kitegeeza ndi ekintu kitambula yes ndowooza updates okuva mu Common Man's Party tuzifunye bulungi nnyo kati njala tugende ku nsonga ya ekisooka okukwata bannabyabufuzi waliwo bannabyabufuzi babayodde naye gwenze twogereko ye Waiswa bwe bamulese Kanyanya bwe yayogeddeko n'abamawule yabagambye nze ankwata n'ansiba n'ali emabega wa kino mumanyi ekabaziguluka kati ekibuuzo kyange kiri nti police intelligence amagye n'abalala abavunaanyizibwa okuyoola abantu nga balina emisango tebakyakwata bantu kati bannabyabufuzi nga bakabaziguluka be bafunye amaanyi okuyoola abantu nga Waiswa kakati mu ekyo oba okitunuulidde kyonna oyinza okukiziganya n'abantu nti munuupu mulimu tiimu erina enkola ey'okublackmailinga ate nga yo yennyini erabika yekolagana naki ne security organ okola ebintu ebimu okublackmailinga abantu abalala kubanga oba otunuulidde toyinza kwakyuzinga muntu kabaziguluka Munnayuganda ng'omuntu omulala yenna tayina nti oba ina ekkomera ewuwe tayina nti oba ina amagye ge yatendeka agali awo tayina kintu kyonna kiraga nti asobola okukwata omuntu kubanga kabaziguluka wagezesa n'ekibinja kinaakwata omuntu ebeera ki oba abeera mu abductinze oba muwambye kwekwe okuyita okuwamba okitegeera naye ate ebyo byonna oba obitunuulidde mu keesi ya muganda wange Waiswa ndaba tebiriimu kubanga bulijjo Waiswa yennyini abadde atugamba nti dictator yakola ki yakwata abantu ne mutabanyi we kakati ate essaawa zino ye bamukutte ate olutambi lukyusa agamba nti ate dictator si yamukutte ne mutabanyi kati ate nti kabaziguluka yakoze ki yamukutte kakati kabaziguluka musajja wattu
abadde n'ebizibu bingi era bino byonna bye tu celebrating bye bagira nti court martial bantu ba bulijjo balekerwawo kutwalibwa mu kooti y'amagye ensonga ezo zaava ku ki Kabaziguluka musango gwe era empawa buli omu kwe yali akola ki kwe yali atunuulira era paka ekintu ekyo ne kikola ki ne kikyukamu so kakati neewunya abantu abali ku bizibu ebirala nti kakati omanyi Kabaziguluka musajja wa Dr. Besigye bebandiko naye ng'ate saawa zino oli muki oli mu poliisi we bakukuumidde bakututte mu kooti state wa government ava mu ofisi ya DPP bakusomedde emisango nga kwejo simanyi nti oba kuliko nti wakuba Kabaziguluka oba wakola ki so kakati nsuubira nti ate ekikwasa ennaku kwe kuba nti muto wange Waiswa Mufumbiro ate mateeka yagasomako yagasomako ku UCU kakati ate teyandyogedde bw'atyo mbadde simusuubirayo ate kwogera bw'atyo singa babadde bakute futu sodia nga yakola statement ng'etyo ngo basawuda madada nga yayogera bw'atyo oba ono simanyi ani Giant ani Bobby Giant tekyali kwewunyisiza ekyo tekyali ntiwunyisa era nandigambye nti awo yalina kwogera ekyo naye toyinza kuddira musajja yasoma ku mateeka amanye omuntu bamukwata batya era kyevolaba bamututte ne mu kooti n'ategeera nti alina emisango gyakola gyalina obuvunaanibwa kakati sitegeera lwaki ate ogamba nti Kabaziguluka mu keesi eyo yalabise oba ku fayiro ye kuliko nti Kabaziguluka yeki ye witness oba ye acuuza yaliiko kakati tolabanga waliwo ekintu mugenderevu okubanga batata n'amanya g'aba opponent baabwe kubanga oba otunuulidde nagenza okulaba nti nenumbiraniri nti naye bakoze eki bamukutte nga yakoze eki nange saategedde kubanga yazze mu kujja okwewandiisa ne ttiimu ye ne babuuza ne ku bapoliisi awo nga bayingira bamaze okubabuuzaako mukulu n'agenda n'anominatinga ate olwaze ne bagamba nti bamukutte kakati ebintu bino ebimu tujja kwonoona politics baganda bange obanga tolina kyakunnyonnyola abantu oba tolina kikuleese kuba nti lwaki weesimbyeyo tolina nsonga gy'onnyonnyola abantu sigala ewaka oleme kukooya abantu okitegeera kubanga kakati ate nti bamukutte lwaki tebakukutte nga tona bagenda kunominatinga okitegeera ebintu ebyo byenyinyini byensuubira nti era bye byali ekawempe byesikkiririzaamu oluusi 100% kubanga tugenza okukiraba nti nupu mulimu akabinja akali connected ku security organs yes kakati nga akabinja ako ke bakozesa okukola ebintu ebyo kubanga bategeera dda nti bannayuganda balina ekizibu ekyokusaasira buli omu ayagala sympathy vote omusajja bamukutte walabe bakutte musajja wattu gavumenti eno ebayigga ebabonyaabonya ebyo bye baliko naye nsuubira nti bannayuganda abo balinga abaavuddewo babuuse kati baagala nsonga era ekyababuusiza bo bennyini ate be bakikoze ne bakyonoona kubanga ng'ekyanubiyaniri olaba nti kyayise nange nakirabye nga tekiwa makulu bamukutte amaze nominating lwaki omuntu gwe beetaaga wanted lwaki bakulinda nominating poliisi yennyini eyakukutte wagiyiseeko n'oyingira nominating oluvannyuma ne bakukwata ne bakutuuza mu kabangali bamuvuze bamuzza wakaawe kakati nga kiki ennyo kyagenda okukolawo nsasagge kiki so kakati ebintu bino abakulu mubeere mu politics ali serious wa issues abannayuganda tubalage kiki kye tugenda okukolera eggwanga abantu ebubanga mubagamba nti twagala kutereeza ggwanga kujjako dictator abantu mubawe essuubi eyentuufu wabula sikukola bubadde olw'okuba nti buli omu ayagala kufuna kafo abeerewo fe abantu tubaddewo ebbanga lyonna nga tuliko opposition tetulina bufo tetukola ki wabula nga tusigala tuli ku side emu naye bo balemeddwa n'okubeerako opposition ebbanga okukolerera ki opposition bo bakolerera ekintu kimu nfunyeemu ki musitwagenda nfunyeemu ki buli omu kyaliko ngabaera bakayanira bifo kati bifo buli omu anoonya wakola ki yewagika afune akafo
kakati bwe tunabanga yeyo mentality gye tuliko kitegeeza nti bwe tulwanyisa dictator ajja kukwata bukwasi buli omwamu wakafu yasigale ng'akola ki kubanga koba oyagala okufuna omusaala kubanga twandibaddewo nga tutunuulira ne tugamba nti mu butuufu bwe tuba twagala kukyusa bukulembeze ki kye tulina okukola bino byonna ebizibu ebize n'abantu baffe abaali serious ennyo okutuuka okufiira obulamu mu sitwago eyo nkola yaki yanuupu eyo nze ekyo kyokka nkikugambe okusinza nze bwe ndaba ebintu twalina abasajja nga kati omugenzi kanso wa Mary omusajja oyo yali serious mu bulamu bwe nga ye kyaliko akitegeeza wabula n'ayingira mu gurupu ekyamu era bwe bamu identifying nti ali serious saawa zino twamukola ki twamuziika n'abantu abalala bangi nnyo gwe njagala kino okitunuulire baana bameka abantu bameka badde mu gurupu eyo nga bali serious nga kye baliko bali serious baagala kujjako ki gavumenti bakyaliyo bakyali balamu abamu bagiddukamu anti wootodduka ofa so kitegeeza muli mu group identifying serious people kakati bw'oba olaba kati bino kye baleeta ne bagumaza ne bakwata obwongo bw'abaana abavubuka baweranga 300 tetumanyi oba babatendekerawa kubanga abali ku parade kubanga kati ekizibu ekirimu ekyo bano bonna basimaye Bobby Giant bamadaada n'abalala group endala nene nnyo abantu abo ekisookera ddala omuntu yeebuuza ekibuuzo ekisooka mu set up opposition political opposition abantu abo bagiramuwa department eyo egiramuwa eyokubeera nti oyina gurupu tuli magye mu setup y'ekibiina ky'ebyobufuzi yes egirawa kakati bo lwaki bagiteekawo ne emu yabo yali ki n'okubaanika mukka anti kyekyo kyengeza kubanga kakati webanga eri military opposition okitegeera kitegeeza nti naawe okoze ejje lyopposing ejje erikola ki eririko ekyo kirala naye wetubanga tuli mu political opposition kitegeeza tulina kukozesa debate na democracy ebintu ebiri mu mateeka gaki naye kakati gwe ogenda n'otraining abaana abo omuntu yenna gy'atategeddewo gye baba trainingidde n'obaleeta ate n'obaanika mu lujjudde kikyotegeeza kitegeeza obawaddeyo babayoole kakati nze bwe ngamba nti omwo mulimu gurupu eyagala okusaanyawo abantu abali serious okukyusa eggwanga mbeera mukyamu so kakati ebyo byonna saawa zino bye badde nga at least boogera babanga bakikola mu butamanya mbadde nsaba principal aveeyo bali bamukolera birthday ndowooza anti kakati babanga bakikola mu butamanya abantu abali we organized bamakinga buli kimu nga kiri exactly nga omuntu ali trained babanga principal agamba nti waliwo yababuzaabuza mumanje waliwo sarenda owanika basarenda linge baweeyo amagye nti ekintu twakiyingiramu tetukitegedde naye batasarenda linga bajja kubamalawo kati Kuraije ng'omwogezi w'amagye yennyini agamba nti bana abamu tubakutte olw'ensonga nti bali mu bakola parade y'ekimpatiira anti kyekyera kati ye Wayiso ate natuuka n'agamba nti anze Baziguluka yankutte anti kakati kwe okubuzaabuza kakati tolaba gwe mwogezi wa pati kakati ate obadde bulijjo nga bwe bakwata bano ogamba nti ono yabakutte okitegeera kakati ate gwe bakukutte ogamba nti Kabaziguluka yandibadde nga saawa zino tumuvunaana gwa kuwamba ki bantu naye tekiriiwo so mu mbeera eyo waliwo okubuzaabuza kunene mu opposition era okujja okuleetera abantu obutatwala bantu serious abali ku opposition so wano kati opposition obogiraba otya kwakati babanga leader opposition ekibiina kisinga abaka ba parliament obungi kiri mu jango nkwekula oyo essuubi lya opposition libeera wa essuubi weeriri just nti bannayuganda bakole ekintu kimu bakole nnyo okuwuliriza
betegerere era betegereze kubanga omuntu akola statement bbiri nga tezifaanagana olina okumuteekako question mark lwaki azikoze omusajja yakugamba tetujja kwetaba mu kulonda omusajja yajja nti neetabye mu kulonda omusajja najja nagaa tetujja kubeera mu iPod omusajja y'omuntu ate tugenda mu iPod okitegeera nti omusajja ate emeeri nti ate kino kwegamba biri awo matankane baleza abasebe biri matankane kakati Munnayuganda ayagale okuba nti enkyukakyuka n'enkola eya kidemokirasiya olina okwetegereza omuntu ono kyayogera kituufu oba si kituufu era n'otunuulira meseji yaabwe eriki mu kukyusa obukulembeze meseji gogimanyi kati protest vote kitegeeza ki kaluluka kuguguba kakuume biri awo ebityo anti kakati kuguguba kakati protest vote wofuna ekifo kituulemu oba tokituulamu bajja kituulamu kulwanira gye babirwanira waneeno tobalabye nga bakapa zere bampadde kaadi bagigijeeko ng'onaasasudde kakati protest yeri waawe bakuwadde kaadi wandibadde ng'era ogamba kale katwekalakaasa tetuzire naye kati lwaki ate okaaba n'okulwana n'olwana n'ojjayo n'ejambiya oyagala kifo tuli mu protest vote tewabalabye wano simanyi Muduuma nabalabye beekubye engumi empitirivu abamu bazirise n'ozirika abalala nti bagimpadde ne baginjako ng'ono atunze kapoloti n'asasulayo akasente omwana yaŋŋamba yali avuga bodaboda ye n'atunda bodaboda esooka bagiwamba kubanga naye yalina ebyambalo namusana nemuganda yinga otaddeko nanga afe tuli mu struggle ekikulu ebyammwe ebyadda ebyo temutubuulira munnaye abantu nga bakoze wano ebintu omusajja we yatuumira ekibiina kye resistance movement kitegeeza resistance omusajja yaguguba dda ekitegeeza ebyo byonna zaabikola ki abiyitamu era abikola nga ebyammwe ebyali ebyadda ffe tukola ki kyetukola tukimanyi kakati olwagira juzi awo namusanga omwana nanga muzeeyo manyi bintu bintabuseeko koze kiki kaboda akasooka baakawamba nga tuli mu kukola ki kutambula ne principle tekavaayo paka leero nentoba nengula akaboda ki akalala kekano naye kakaddiye sikyakola mbeera kutambula naki naye nga kaadi kati bagikoze ki bagimumye tagirina nsajja wattu ne boda tagirina kakati oyo oba omutunuulidde future ki befudde so statement za principle zireetedde abantu ebizibu bingi era balina okuzeetegereza tosobola kukunga abantu balina kulonda abantu abagambe nti mujje babalonde bafutusodya yali alina kubagamba nti munywerezeemu mutimbe ebipande mukole n'emirimu emirala yali alina bagamba mugende mwesimbe abo balonzi nabatimbi babipande kati ate abalonzi bebadde baagala okubalonda kati anti ye yasalawo aleeta abalonzi ate bebaagala balondebwe kati ate oluvannyuma akitegeera nti ate bano nakunze balonzi nabatimbi babipande kwe kuba matiketi kati bo tebamanyire olwo yaabwe tebola bali mu kukuba kereere eyo yes so bwe buzibu obwo nti abaana tebababuulidde kituufu kyeva olaba nti kaakati bali mu kukwatibwa ate balajana ate nga tewali abayamba kukola ki bakomanda abaduumiranga paredi ezo bo bali waka basula mu bitanda ebyokya banaaba mazzi gokya anti kamanda omu bamuyoolamu awo n'awaayo lisiti nabawaddeyo ne location zaabwe nenzibawa buli gwe baagala bagagwe oli musajja waffe tubuulire baani abadde ku paredi eyo kaakati saawa zino wenewuunyiza mu ffumbiro okuvaayo agambe nti ki kabaziguluka yamukola ki yamuyoola nti madada kati ye madada yataddeko ani amuyoola madada ye mukazi wattu talina kye yayogedde ku ebyo yeyakkiriza nti bamuyodde ng'afuluma Uganda adda Kenya naye mbadde ndudde omuwulira ng'agendako e Kenya kakati lwe bamulabye ng'agendako e Kenya lwe bamuyodde
Twasembayo kubeera wano naye nga amazo ali nominated already nga amazo okukola poster bulungi nnyo era najja wano tukola program ono nyini wetu namulaba tukola program ngalaga tadda amabega tazikiza agenda kwesimbawo ninawulidde nti ate kati bamuyodde ave ye kaakati kituufu gwe wakitegedde nti gye bamuyoledde okusinzira kubanga yawandiise Rubongoya yatwitinze ndi bamusanze Busia ngadda Kenya security nemukwata akati baganda bange nsubira ebibuuzo bingi ansantini ze tuyinza okukola ki kubanga madada nakoma okumutegeera ng'agenze Nairobi ng'ali ku mugenzi Segirinya okitegeera ekyo bwekiggusa ekyomugenzi siddangamu kumuwulira nti yavudde buli kaseera tomulabaawo badde mulabalaba kaakati olwamumye tiketi n'agamba kati kangendeko Nairobi olwamumye tiketi simanyi so kati byebyo byonna ansa ezitakola ki ezitaliiwo Secretary General Rubongoya andibadde ng'ayongera okutunnyonnyola ekituufu kyekiriwa ye nga Secretary General kubanga information agifuna entuufu yennyini atubuulire entuufu yeeriwa tutegeere baleme kubuzaabuza Bannayuganda Abayuganda babatadde ku bunkenke tebamanyi kiki kiddako kiki ekiriwo balowoozesa nti waliwo ekintu ekitali kituufu naye nga bo bennyini bakimanyi ekigenda mu maaso bo bennyini munda mu kibiina eyo pata agirimu nga tamanyi bigendera byayo obudde bumukeeredde naye ndowooza abasinga bategedde wano mu kugaba tikiti tebanaba bakyabulamu bajja tegeera bajja kutegeera kakati balinde bajja kutegeera nga bakubye emboko ne independence daabwe ezo ze bazze nazo bajja kukitegeera bulungi tebanaba bakyabulamu gwe tobalaba bakyabulamu nze mbadde nabye nga abategedde waliwo wano mukwano gwe yani omukyala pacho kati yeesimbiddeyo ku independent mukazi wattu n'agamba ati ya president we yani yalama president we yani akyali yewa Kyagulanyi n'agamba nti president we yani era naye agamba anoonya buwanguzi abutwalire Kyagulanyi si bwagamba ngate yesimbye ku candidate wa Kyagulanyi anti kakati kyenkugambye nti tebanaba kutegeera lobanategeera Pacho nga yakaba amaziga lobanategeera bagezezaako okwadijustinga bafiitinge mu kibiina naye tebamanyi bajja kwabika badijustinga bafiitinge ne bano nekikyaganye kati mu nkomero bajja kutulika otuuka kiringa wonenjigiriza okuyingira wonenjigiriza nga olina woyagala okuyingira katugambe muli mu luguudo kampite wano mpitisene n'emmotoka okakana nga ogitomedde ng'otomedde kati beebano beebo eri waliyo olunnya tebalulaba banaatera olugwamu ng'ojja kulaba paki ajja kukubira esimu omunyonyi omugjeyo mu kinnya so baba ategeera bannabira ye yagamba ne kadi yaabwe teyagibasaba be bamwegayirira era olwamala bakwatira tikiti kubanga tebamuwana buwagizi nga kandidate waabwe ku bwa meeya bo bamukwasa tikiti yaabwe ne bagisuula awo ye olwamaliriza yabavaamu era n'abeesonyiwa kati yalazeewa Nabira ajja wa independent road mayor kakati olwo lwaki teyanoonyezaayo omanyi obuzibu obuliwo ye agamba yakoba ebibiina by'obufuzi anti kakati lwaki ekibeerawo ate abantu nabo baleme kulowooza problemu nti buli omu amanyi nti politics mulimu kyekizibu kye tulina mu Uganda gwafuuka mulimu oguleeta ssente empitirivu buli omu amanyi nti politics mulimu kakati kyekisinza okusumbuwa eggwanga lino abantu tebali byakuweereza bino ebigambo bye bakozesa ate era obawulira nga beesuula eddalumbu abantu bansabye ani eyakusabye Sauda Mudada yaŋŋamba abantu bamusaba era okumanya bamusaba bamuwa emikono 100 nga yeetaaga emikono 50 anti kakati ebyo ebibuuzi bye boogera omanyi abantu boogera ebibuuzi ate eggwanga tulina ekizibu nti eggwanga lye tulimu abantu tebabuuza bibuuzo bikakali bamusanzewo okumugamba buli wamu olwedde abantu bamulumbyeyo buli wamu ng'olwedde waliwo abeesimbyewo bagambye ye alina ebisaanizo ebisinga obulungi yalina obeera
Lord Councilor Central ekizibu ate kakati ne CV enfunyo omanye kakati ebintu ebimu kati ng'oyo omukyala gwaliko oli kyazika abaddewo problem kye bafunye aba ekizibu kye balina nti abantu oli yennyini akyaguwa abulwako gwatwala kakati nga bw'olaba nti olina abaana babiri bonna babo obulwako gwokola ki gwe n'ofuna bufunyika kodyo bwobakubira noga akantwaleko ono kakati ono omukyala gwe wadde tikiti era yabaddewo kyazika abadde ku 3 abadde ku Central ani abadde awo mukyala kyabaddewo simujjukira bulungi wabadde mulowooza omukyala naye kyazike yabadde awo abadde ku Central ng'owaabakyala kakati be gurupu zezimu eziringa oba nabiraka ekyokulabirako abantu ababaddewo mu bulamu bwabwe nga tebasobola kukola kintu kyonna okujjako okukolera obukulupya mu byobufuzi omwo kyekizibu ekiri mu ggwanga lino bantu balemeddwa okuba nti tebalina bintu bye basobola kukola nga bo nga jasi kuzanya babeera mu byabufuzi kola bukulupya ne badde eno ne badde eri n'omusanga nga enkyali eri naye kakati abantu nga ffe abamu tuli mu politics naye ng'osobola n'okukola ebintu ebirala tobeera na bukulupya obwo ate era tobeera na wantu bootategeera ki kye baliko nga gw'olina obbenyiga mu buli kaseera gw'olina okufiitinga tosobola bwe bakulaga nti wano kwegamba okusinziira kwa ideology zaabwe naki olaba nga tojja kufiitinga era n'ovaawo n'ogenda naye kakati batunuulira ideology nga bayingira ebibiina by'obufuzi anti kakati ekikulu kye batunuulira wano waliwo simanya amasannyalaze n'awangula kyekyo kyekikulu bisigadde tewali taagala kumanya kakati obasange eyo nga bamumye tiketi ng'akaaba ate ne bano abaafuna tiketi ekizibu kye baafuna abaawangula obufu mu kifo ekyokukolera abantu bo bagendanga ku kitebe kubugiriza ki mukulu nakufuna bifaananyi n'omukulu kakati nga bo balowooza omulonzi takyawuliriza kintu kyonna takyabuuza bibuuzo wabula kasaakulaba ng'olina principle mu kifaananyi kiba kiwedde naye omulonzi naye alina okwetereeza abalonzi nabo obuvunaanyizibwa bwabwe balina okubukola si kulaba gindi kati wowanga omuntu nga kasiru n'okwogera atasobola kwogera okuba nti omulabye ali wali n'omukulu simanyi beekutte mu ngalo beekubiza ekifaananyi ono n'obagamba kiki tosobola kwekubya kifaananyi nga tekiriko kakoofiira ye Lubongo yaye nga tateekako kakoofiira anti ye kyayagala akimanyi nekiga mu protest vote hashtag atagiteekako eyo mu protest vote anti kakati awe kikulagira nti waliwo abamanyi ekigendererwa ky'ekibiina ekyo n'abatakimanyi kati abakimanyi bo bakola ebintu ebiri mu layini entuufu abakimanyi bakola ebintu ebituufu ebirina okukolebwa abatakimanyi abo bakola bukozi kye balaba kwegamba tanoonya lwaki kino nkikola yakola bukozi nga tataddeemu kukola ki naye nanyini kibiina akola ebintu ebituufu amanye ekibiina lwaki weekiri n'ekigendererwa kyakyo nawe gye kiraga gwe kati oba otunuulidde Lubongoya oyinza okumugeza ku balala bonna abasigaddewo tosobola lwaki ye ng'ate w'amaanyi mu pati ne statement wali omulabyeko ng'akola statement ez'ekiralo olaba ne mukuzika Segirinya yasinga okuneewuunyisa Kyagulanyi yakwata akazindalo nawoza Segirinya Museveni yamusse biki ne bwe yakwata akazindalo ye Lubongoya ye yabuuza abaali awo ku lumbe nti mwena we mbabuuza ani yase Segirinya temumumanyi nga bagamba tumumanyi ani n'abawa akazindalo Museveni ye teyayogera ku kigambo Museveni anti musajja munamateeka akitegeera kyekitegeeza buli statement gy'okola okitegeera kakati tosobola kubeera nga principal wali Nakaseke simanyi mu Luweero n'okola statement eyinza okuleeta genocide mu ggwanga baze Luweero statement gye yakola tujja kubatema we yali eno mbaluta maguzi kati ate nga gwe olina ekibinja ekifaananyi ekyamagye omanyi
naye ebintu bino nammwe mubeerengako serious nga mubyogera n'okwetegereza. Bino ebintu bibaddewo mu nsi zonna, militia group zibaddewo. Kakati gwokola statement gwe komanda ate otendesa abaana. Abaana bo tebategeera nnyo bintu biri awo. Yayinza ogamba nti ajaga bantu. So ebintu bino buli statement gy'okola ng'omukulembeze ebeerawo n'eruma. Naye kakati wano abantu bwe boogera okukyamusa, omanyi principle alina enkola ey'okwogera okukyamusa abantu. Naye ng'ate okukyamusa okwo kuyinza okuvaamu ki? Obuzibu. Kakati bye ebizibu by'olaba bafuutu bigere bye bakola ki? Gye basanze. Banjodde simanyi baondiira ku nsiko nadduka simanyi naddawa biki ebintu bingi nnyo. So kati twesegereze, sijja kubagaana abantu kubeera mu pate gye baagala kubeeramu kubanga tuli Dembelio. Yes. N'okwekisazayizinga eddembe ly'ebyobufuzi. Naye ate tukole ebintu ebikola ki? Ebitagenda nnyo kutuleetera buzibu. Okuguguba tetuganye. Osobola okuguguba mu nkola za njawulo nnyo kubanga oba otunuulidde abasajja abaakola okuguguba ne bajjako gavumenti nga Indira Gandhi. Disobedience. Toyina gwokozeza naye ng'abantu bakoze ekibajeemye. Era kyawaliriza gavumenti n'ekola ki? Neegwa. Muyinza okusalawo nti disobedience tetujja kusasula misolo paka nga gavumenti ekoze eki? Egudde. Ekyo kikola. Naye kakati wano tulina blind obedience mu pate. Omuntu pate tajibuuza na kubuuza kikyeyogera ya obedience nina okukola ki? Principle kyayogedde. Kyekyo. Tabuuza taddibwamu takola ki? So kati bwe buzibu bwe tukoze ki? Bwe tusanze mu ggwanga. So abantu mwandikyusizaamu ffenna tuli ku kintu kimu. Naye kirungi nnyo no celebratinga victory. N'otoba nti olimu abo betugamba bugambi tubatwalire ebimuli ku malaalo. Naye n'obeerawo nga mu celebrating obuwanguzi kirungi nnyo n'obeerawo n'owulira amaanyi go ki kye wakola n'okwenyumiriza mu ekyo. Naye abasinga we muteegendereza naddala ba Futu Soldier ebizibu bikyajja kubanga tutandika butandisi. Singa mubadde musomye history ne mulaba ba dictator bwe bazze bakola ensi eno oyinza okukitegeera n'olaba ngeri ki ebintu bw'obikola ki bw'obikwata n'obitambuza. Wonna wabadde osinzira okubeera nga otulaba ne Deputy President in charge of Eastern Taminwa Mulwani esebo amanya ago gannono omanyi gannono eriye wamu wanyiza ddala Mulwani kakati kyoba okola teweete wanyanga omulwani ekyo kyo kitegeera neno mulina mulwanyi naye engeri ntiiso oba yeekukwata amannya gali mulwani musajja mulwani era ffe Busoga tulina awo ffe balwanyi bakyabazinga ssebo era tulina naawo wennyini abo batulina ettaka lyaffe lye baatuwa ne batuwa ne square mile eyo ku lusozi ekagulu wali ogenzeeyo ekagulu olusozi w'olulinyira wansi waalwo tulinawo square mile abalwanyi baani bakyabazinga kyevulaba amannya gaffe gangero mulwanyi Taminwa tojoga mulwanyi mu Luganda kyekyo kitegeeza esebo. Wonna wabadde osinzira tugenda kukoma wano olunaku olwaleero tujja kutandikira awo olunaku olulala akuume atakuumira mpeera.